tulina kukiga n'ekirala essomo eddene eriri mu mbeera eno nti not every move that changes the country that is initiated by politicians. Actually, abamu ku bantu abatasobola kukyusa ggwanga beba politicians. Bannabyabufuzi ekyo tulina okukiyiga nti munnabyabufuzi yenna abeera comfortable mu kifo mw'abaali. Every politicians, all the politicians you see, they are comfortable. They are comfortable. Kastafu no kansala ali comfortable. That is because omusala afuna, china afuna, na chiri afuna, na china afuna. Kitekinga too much. Kitekinga omuntu oyo nga ayagala nnyo eggwanga lye obutabeera driven by politics. Bw'abanga ali mu kifo. Wabula n'abeera driven by a revolutionary move. N'amanya nti however much ndi mu kifo kino, but no. Kino tekimala. Ndaba kino nedda n'akikozesa ekifo ekyo ky'aba atuddemu okulabika nti akyusa embeera y'abali abalala bonna. So kitekinga ekyo si buli muntu yenna ku bantu 100 ojja kusangako 2 abasobola okubeera n'omutima ogwo. Naye abasinga obungi babeera comfortable because they are politicians. So bw'omuba mwagala okukyusa eggwanga nga mwagala okukyusa embeera embi eriwo nga mwagala okulaba nti mukyusa mulwanirira future obw'ebiseera eby'omu maaso ebyammwe n'eggwanga lyammwe okutwaliza ne generation zonna n'ezigenda okujja behind you. Initiative erina kubeera yammwe abantu aba bulijjo, not the initiative of politicians. Because politicians buli move gye bakola erina kubanga benefitinga bo. Basooka kulowooza bo bagenda kubeerawo batya kufunirawa bagenda kufunirawa. Kakati mwate mmwe mubeera munyigirizibwa mwenga abantu aba bulijjo. So Ugandans should know that it is their stake, it is their responsibility, not the responsibility of members of parliament. But member of parliament kibakola kibalina okukola bo balina kubeera to legislature to make laws, to pass laws, to go through the budget, to pass the budget n'ebirala ebiringa ebyo bye bakola ebyo mulaba bakola bye bateekeddwa okukola. Naye bwe kituuka okukukyusa eggwanga nti no tewaliwo eggwanga lyali likyuse nga liyitidde mu parliament wali litandikira ku street eno wano. Kale bajjawo ne basibu tubaaniriza bwe bale nnyo mwe balire ddala okutambula naffe nze Sesanga Bate the Great bwetyo bwe tutambula mpola mpola kubigena maaso mu ggwanga n'ensi yonna okutwalira awamu. Tulina Jawad Katumba gwe tugenda okuwaya naye ebigambo mpola mpola wano nga bwe tunoonya solution ku ebyo ebiriwo n'okulaba kiki tusobola okuyigira ku mbeera egenda maaso. Jawad tusanyuse okulaba nate bitambula bitya? Tebitambula bubi weebiri mu mbeera twamanyirirayo nti mu mbeera yonna affe twamanyira nti kyekyo kyekiriwo olunaku olwaleero tuba tutambulidde mu mbeera emyaka 40 otuuka n'omanyiira omukyala atuuka n'amanyiira emiggo gyabba n'amanya nti buli weekend alina okunkubamu kati buli lw'omubuuza nti obufumbo obutambula bulungi bya bulijjo kati ne mu Uganda bwetyo twakimanyiira nti tuli mu mbeera ya kuhasolinga mbeera ya kuyiriba buli kimu kyonna kyakuyiriba buli omu ayiriba buyiribi obulamu bwakuyiriba ebyenjigiriza byakuyiriba byabulamu byakuyiriba buli kimu kyonna so kati twakimanyiira mbeera mwe tutambulira omwo naye ate tetukikkirizanga omanyi byanjawulo okumanyiira ekintu n'okukikkiriza tetukkirizangako okubeera mu mbeera bwetyo okutuyisa mu mbeera bwetyo ate tetukkirizangako nti n'abaana baffe betuzadde n'abazzukulu abaana baffe banaazaala nabo bayite mu mbeera ate ffe gye tuyitamu so n'olwekyo kitegeeza nti buvunaanyizibwa bwaffe okuvaayo tubeere nga tukyusa embeera tusobole okuteekawo eyo yennyini gye twegomba okubeera nti ebeerawo neeyanziza okunkyaza nate okumpa omukisa guno n'abalabi mwenna ab'omukutu guno mbaaniriza nnyo olunaku olwaleero nembeebaza okugoberera nembakubiriza musigale nga mugoberera ate mugambe ne bannammwe tanaba kubanga afuna linki eyo gimutuuseeko mugambe ensonga ez'omuggundo ziri wano engeri gyojja okuba ng'ozitegeera bulungi ddala ezitemeddwamu ne zisunsulwa bulungi nnyo nesobola okwogiwaza obwongo nesobola okuba nga zikumanyisa n'omanya ebintu nga bitambula mu nsi yo because information is power. Tutunulire ebigenda maaso mu ggwanga muliraanwa eggwanga erya Kenya okwekalakaasa kwe baayita okw'emirembe
naye nga gye biggweredde nga vaawo mpitewo olw'ensonga nti nno okwekalakaasa okwatandika ng'okwemirembe tuwanike ebipande concerns zaffe tuziteekeyo eri abakulu bazuulire gye biggweredde nga ab'ebyokwerinda baggyeeyo emigemera wala babagamba nedda n'abalaga obutali bumativu ne bagamba naffe temujja tukinako omuliro gulabiddwako paalamenti bagirumbye Uganda House yo bamaze dda okugiteekera omuliro mu kibuga Nairobi n'ebintu birala bingi ebyonooneddwa ekigenda maaso mu ggwanga erya Kenya. Where is the problem? Kyekisookera ddala ku nsi eyo. Kenya obutafaananako nga Uganda oba bannakenya obutafaananako nga bannayuganda bantu abeetegeerera era bantu abeesalirawo mu mbeera yonna. Bw'otunuulira engeri policies gye zitambula mu ggwanga erya Kenya n'engeri ebintu gye bitambula mu ggwanga erya Kenya, bannakenya obutafaananako nga bannayuganda oba mu mawanga amalala agamu nti bantu abeetegeerera ku nsonga zaabwe. Tebabategeerera ate tebabasalirawo nti bannakenya n'omuntu owa wansi avuga ekigaali akimanyi bulungi nnyo nti alina stake mu ggwanga lye era akimanyi bulungi nnyo nti kimukakatako okumanya eggwanga lye bwe litambula ebitatambula bulungi kimukakatako okubirwanyisa bibeere nga birongooka bitambula obulungi. Bannakenya awo we bali. Ebintu bibiri munnakenya ng'oyagala okumanya obusungu bwa bannakenya by'okwatako. Munnakenya tokwata ku economy ye, tokwata ku politics waabwe. When it comes to economy, stroke money, munnakenya atabuka. When it comes to leadership, stroke politics, munnakenya atabuka. Ebirala osobola obikwatako bino ebirala ebyo byonna byonna. Mutakola nguudo, simanya byanjigiriza bibi, simanya amalwaliro ddagala temuli. Okwata ku economy yaabwe. Kubanga munnakenya ye muntu eyategeera kye bayita ssente. Ne bw'aba muntu wa bulijjo amanyi ki kye bayita ssente. Era bazivaluwinga nnyo ekigenze wala baziwa ekitiibwa ssente mu ggwanga erya Kenya. Kati buli bw'oleeta poliisi yonna ng'ekoona ku kigambo ssente, munnakenya abeera inquisitive nnyo. Ye alina okutegeera obulungi, alina okumanya ennyo poliisi eyo egenda mugasa etya, egenda mukosa etya. Agifunamu atya, afiirwa atya. Kiki kyafunamu, kiki kyafiirwa olwa poliisi ereeteddwa kasita eba ng'ekoona ku kigambo ki ssente. So kati bawaayo obudde bungi ne bategeera ebintu bino. Ekimu ku bisinga okubanga bireetera eggwanga okufa kwe kubeera nti bannansi tebawaayo obudde kutegeera bintu ne babimanya bumanya, kubanga nga bw'otunkuwa ekyokulabirako mu Uganda nti buli kimu tukimanyi. Bannayuganda buli kimu bakimanyi. Bamanyi bumanya nti budget bayisa bweti wano ssente bazaloketinga bati naye tebabitegeera. Security ne bagiwa ssente nnyingi, ebyobulamu ne babiwa ssente ntono. Luno oluguudo lw'egini ne lubeera mu budget 10 nga terukolebwa, naye ate ne wabaayo ezijja mu budget emu ne zikolebwa zo ne ziyitawo ate nga luliro lusinga okuba ebyo babimanyi naye tebabitegeera. Kati okutegeera okwo weewali obuzibu. Kati bannakenya bo babimanya ate ne babitegeera. Walabye aba generation Z nga beekunga abataliiko nti bakulembeddwa mu nnabyabufuzi, kubanga ekiri e Kenya tekirimu bannabyabufuzi kyabannansi bantu ba bulijjo. Walabye abaana okuva ku myaka 15 oyo omwana akutuuza wansi n'akunnyonnyola economy ya Kenya, n'akunnyonnyola budget ya Kenya, n'akunnyonnyola policies ez'eggwanga erya Kenya, azimanyi byonna abimanyi. Olwaleero abavubuka ba Uganda bamanyi ki, bategeera ki. Oli afaayo, ffe tutafaayo oba system gye batuteekamu eyina tuvugiraawo bwetyo. Tulina kutambulira mu system eyo. So kati era wabalabye mu kwekunga kwonna beekungidde ku TikTok actually nga bateekayo bugoni bu videos ku TikTok, naye nga oli ali nga bali mu kunnyonnyola budget, bali mu kunnyonnyola financial bill ene yaleeteddwa. Butya bwegenda okwongeza emisolo, biki ebigenda okulinnya emisolo, omuntu owa bulijjo agenda kukosebwamu atya, omwana asoma agenda kukosebwamu atya, nga bwe bu video butambula ku TikTok. Nga temuliimu buno bwakudda abaana boolaba wano mu Uganda oli ateeka wali simu ng'adda ku TikTok atandika kwefuukuula kiwatu, atandika kuzina mazina. Eggwanga lifa mulimu kuzina mazina. Kati mu ggwanga erya Kenya bakozesa social media mu mbeera eyo ne beekunga bokka na bokka nga ne gavumenti terina kyemanyiiko. Because ebintu ebibeeramu bannabyabufuzi gavumenti, kubanga amaaso gaayo gabeera nnyo ku bannabyabufuzi, nti kaakati tuleese financial bill
tukimanyi banna abantu munabyabufuzi ono ayanukula atya ekibiina kino kyanukula kitya kyanukudde kitya ba experts banukula batya be batunuulira bo bakiteekawo baleeta ekintu nga bakimanyi nti kibi era bannansi kigenda banyigiriza kati ne batandika kunoonya gundi agenda kwogera kikatulinde Robert Bobi Wine kyagenda okwogera tulire message eje agenda okwogera katulinde Kizza Besigye agenda kwogera kikatulinde gundi kati ne bajja amaaso kubana abantu aba bulijjo kati William Ruto ye kiyabaddeko ng'alinda kuwulira Babu Wine ayogera ki ku financial bill eno era message kijjawa bannansi ng'alinda kuwulira Raila Odinga message kijjawa bannansi alinda kuwulira abakulembe Gachagua message kijjawa bannansi mu mbeera efaananako bwetyo kumbe abantu ba decision makers bannannyini ggwanga bannannyini buyinza abamuteeka mu ntebe si Gachagua si Babu Wine si Raila Odinga be bantu bano aba bulijjo bano abaana bawanayinki abo bamuteeka mu buyinza ababeera ne data ow'ebitaano era be banyigirizibwa mu financial bill eno kati bo ne batuula wansi ne bagamba nti mwe bannabyabufuzi politicians aside leave us musigala aside mutuleke ne batandika okwekunga bokka na bokka nga gavumenti tena na kyemanyi etunuulidde bali obwongo bwonna buli wali yeri mu kubaganya birowoozo naye nga abantu abali mu kutegeka ekintu be bana abaana ne batandika okwekunga ne bategeka ekintu nga bano bamanyi balowooza byakusaaga yulukwati Kenya weetuuse olunaku olwaleero mu myaka mingi nnyo emabega it has never happened abeekalakasi ne basobola okuba nga ba breaking in ne bayingira mu parliament y'eggwanga erya Kenya eyo tubadde tubiraba South Africa olwaleero kyatuukiridde young people bavubuka bato 20 years, 25 years, 15 years, 17 years bagamba no kakati bakyusizza olulimi luli babadde bagamba financial bill ebeere scrapped off kubanga waliwo obuwayiro omu bwe bajjeemu bo ne bagamba yonna twagala tugikolinge off kakati olulimi balukyusizza bagamba William Ruto should go oyina okukola kyo Ruto out kubanga bw'otunuulira William Ruto yakola ensobi nti akyalemeddwa okulaga bannansi ba Kenya nti nze wano wenstandinze priority yange yeeno standi yange yiino nga bw'olaba Uhuru Kenyatta ye Uhuru Kenyatta yamanyirawo bannakenya kiki kye baagala najja n'abagamba no let us stand together and we build the economy of Kenya nze bino ebirala bigenda kujja as a by the way as an addition naye nze priority yange kuzimba economy ey'eggwanga erya Kenya era policies najjanga azireeta ezizimba eggwanga erya Kenya kakati ono azze alemeddwa okuyimirirawo kubanga ye gundi Mwai Kibaki bwe yajja yabagamba nze njagala kuzimba infrastructure era bw'otunuulira infrastructure eggwanga erya Kenya gegireerwe enguudo express highway amalwaliro biki byonna ebisinga obungi byonna yali initiative ya Mwai Kibaki ono Uhuru Kenyatta najja n'amaliriza buki Kibaki yabagamba nze kanzimbe enguudo nze standard gauge railway bikoze bitya kugamba buli kimu kibekkiriya Uhuru najja n'amaliriza n'ebyenfuna n'agamba naye kambe situlenga nkozesa infrastructure ziri akitegeeza nti nno ono William yalina okujja n'amanya nti ku kino nange nkwata side kyendala nsigale nga nzimba ekonomi gy'abadde azimba naye nange mbeeko ekyange ngambe nti kale kati Kenya twagala mu sports ngenda bakolera ebisaawe sports tubaye nti buli kimu manye nti by 2035 oba tunayita World Cup oba ekikyamulemye kyevola abannakenya bamutunuliranga omukulembeze atambulira ku ntoli bamulaba mu kifaananyi kyakagologoosi naye mu kumulonda Katumba mu kumulonda bannakenya bagamba tulonze munaku munnaffe tulonze mwavu munnaffe atalina background simanya bano ba Raila Odinga babadde bakulembeze babadde mu diplomacy katulonda ono munaku munnaffe yeerandiza yekka kati bamuvunaana ki ne batamanya nti omunaku yabavaamu dda kati ali mu ddiba lya ndiga bo balowooza bwebala batambula bonna zonna nga ndiga bo balowooza nti bonna ndiga ono yabavaamu dda yafuuka musege ayambala lyambale yafuuka dda baali balina kirayiro bannakenya nti William Ruto yatandikirawo okubanga akolagana n'abakulembeze ab'amawanga amalala abaliko akabuuza buli lwoliraba omukulembeze wammwe ng'atandise okukolagana n'abakulembeze abalala ab'amawanga abaliko akabuuza manya naye agenze tasobola kusigala gwe tolaba
Suluhu owa Tanzania Samia Suluhu wamulaba atinkiza ne bakulembeze eki mu East Africa ye yatunulira n'alaba n'agamba no bana abakulembeze balina ebizibu byabwe saagala kuyingira mu bizibu byabwe okkiriza obeere ng'otambula naye ojja kwekanga nga akudrivinze mu system eyo gy'obadde otambuliramu ng'ate agikyusizza ojja kwesanga nga akuinfluensinze okyusizza system kati ye n'agamba nange nze kambeere aside nsigale nga nkwasaganya byange mbe nga nkola byange kyeva olaba tomuwulira nnyo mu politics wa East Africa Tanzania no era owulira mu Kenya Uganda DRC South Sudan ne Rwanda yakibuukamu teyingira nnyo bowuliramu abo kyokka batunulira abali ennyo involved in politics wa East Africa where are they economy yaabwe eri disgruntled security eri disgruntled bonna bali mu kulwanagana bali mu kuttingana lukwat Sudan ekiriyo n'awalala kubanga baagenda ne bayingira kati we bayingira system ene enfu negenda netta system eyaabwe kati William Ruto ekyo kyalina okubanga abala ne banna Kenya kye balina okubala mu kusooka nti ono katandise okubanga atinkiza n'abalala abaliko akabuuza basobola okuinfluencing okutta system eno it was the first time Kenya okuinvolving oba okujja okwetaba obutereevu mu kusindika amagye agakuuma emirembe mu mawanga agalimu entalo mu East Africa waliyo mu Uhuru Kenyatta Kenya yasindikako peacekeeping force mu mawanga amalala bakomanga ku border ne Somalia bagana okuyingira eri munda ne bagamba ffe deploying wali Kisimayo tusobola keeping border yaffe abatujju bali kuyingira wa ene Kenya ngamaze okuba mu kibuga bagita Southgate gundi gye bakubaawo mu Nairobi erunga ulaba bone bagaffe tugenda ku involving direct nga bolaba Uganda bwe twayingira Somalia n'abalala so nga siya system yaabwe that is not their system akale mu mufuuke ba malayika abakuuma emirembe ffe byaffe ffe katuzimbe eggwanga lyaffe William Ruto bwe yajja yakitandikirawo tugenda okulira nti asindisa amagye wa Congo ebiri e Congo luli olutalo lw'e Congo lulimu abalupikamu biri birala gwe byolaba bye tulaba wano ku gundi birala kati Kenya nayo yajinvolovinga mu buvuyo obwo bali abaliyo bagamba nti bakuuma mirembe naye bagenda kubba bya bugagga ebiri e Congo era tebaagala Congo etebenkere baagala esigale nga eri bwetyo basobole routinga ebyobugagga ebiri e Congo kati gwe Kenya eyali tali involved in that conflict William Ruto wakajja oyingidde system y'abano o deploying amajeri you are creating enmity etabadde ku Kenya enmity ebadde ku Uganda n'amawanga amalala goli mu creating enmity so banna Kenya batunulira William Ruto ng'omuntu atambulira ku ntoli that is why into olunaku olwali they are targeting buli gundi yonna eya Uganda eri mu ggwanga lya Nairobi ekyayokeseza Uganda House wali Nairobi abagamba no bino byonna bizzeewo olwa Museveni okujja okuyingirira ennyo gundi za Kenya wano kadi ffe banna Kenya batukyayira ki tubakiriza wano basala ne bajja ne bakola wano emirimu ensuubulagana ebaawo babatuuka batya okwekalakasa ne batukyawa as a country bwe mubeera nga kitamu omubbi ku kyalo nga kitamu amaze tayisa nkoko tayisa mbuzi tayisa ki mu abaana bwe muyita namwe babakuba amayinja temusobola kuyita wannamukadde wali gwe yabbidde embuzi mwe ne muyitawo abaana ba kitamu eyabbye embuzi nga muneegenda bwe mutyo ajaga baba abaana b'omusajja eyanzibidde embuzi nammwe ng'emigo gitandika so kati bwe tuba nga tuyina engeri gye tuyingiriramu ne tudisorganizinga system z'amawanga agamu nga ffe twagala babeere nga ffe of course bali balina okuextendinga enmity okugijja ku muntu omu okugireeta ne ku bantu abalala ne ku bannayuganda bonna and time will come ojja kwesanga nga batandise otukuba emiggo e Kenya okutegeera nti oli munnayuganda ng'omuggo guvuga. I have been to Kenya for so many times. Mbaddeyo okumala ebbanga, mbaddeyo n'embeerayo okumala emyaka. I know what is taking place. I know what it means. Waliwo ebitundu ebimu by'ogamba nti Uganda ni from which area waliwo ebitundu ebimu by'oyogera na olina yeesika bw'ati. Waliwo ebitundu ebimu by'oyogera n'akuwa omukono n'akwaniriza. Kati bajja kutuuka ekiseera ffenna batuteeke mu ambuleera emu batugambe Ugandans you are thieves, Ugandans you are corrupt, Ugandans you are what? Fenna batukyayirawo mumbeere gwe tolowooza nti bino ebigenda mu maaso bye mulaba wano ebitambula bino babba ssente
simanya bino sente zibbiddwa zibbiddwa buli bwanguzi biki nti bikoma wano wokka babiraba mu mawanga amalala kati waliwo abantu tujja kutuuka ekiseera nga ogenda mu ggwanga bagamba you are from Uganda you Ugandans you are corrupt you Ugandans you are thieves you have even a parliament full of thieves even your speaker was accused of stealing iron sheet even your ministers they steal iron sheet you Ugandans even the prime minister was accused. The prime minister is a thief. You go. Fe tubirabanga ebiri wano bwe biti. Nze nagenda ki Tanzania. Naye twatuuka Tanzania ne tutuuka okusula mu mmotoka ku kkubo. Lwaki? Naye nga tulina ssente ezaali ziwera miliyoni zalinga 12 mu nsawo mu mmotoka omwo eza Uganda. Fe tuve eno tulowooza bye bya bulijjo. Katugende tujja kuzikyusiza eri Tanzania tebakyusa ssente za Uganda. Twatambula tugenda mu buli banka ne tutuuka buli wamu. Buli forex bureau. Buli forex bureau zonna nga osangako Kenya shillings, mafaranga eza Rwanda, gundi zino eza South Sudan, nga zosangako South Sudan dollars. South Sudan dollars. Ngeza Uganda utaka Uganda Uganda shillings tezizitowa tebazaagala bwagazi babagamba ki kyabitinga nnyo mind yange nengamba what is taking place bwe baba nga basobola okukyusa eza Rwanda basobola okukyusa eza South Sudan basobola okukyusa eza Kenya kikyemu kyekiri ku za Uganda nga ne ku bipande bino kwe bawandiika forex rates teza Uganda teziriiko tulina ekibi ekisikire ekitulondoola ne batulagira kati awo mugende mu cooperative banka bagiyita cooperative eri Mwanza ne tugenda okutuukayo nga utaka shilingi wa Uganda ng'omulaba yeesika wano okay era twakkakkana batuyambye okutuwaamu ssente eza Tanzania nga batusazeeko yali miliyoni ng'emu n'emitwalo 7 eza Uganda ogaba mukkiriza nga tubawa mu banka Mwanza byenjogera nakwata ku mwana nga ne bannange twalya Uganda twalyaje ng'abavudde Rwanda batuyitako bati babafungisa waliwo babawe bakuba mu nsawo batambula bagenda abavudde Sudan nakuyitako awo bunavungisa wali n'atambula n'agenda mwenga wiwa staka nga you wait katusooke tumalirize bano tusooke twebuuze wano katusooke tumalirize bano so bino bye tulaba bino ebigenda mu maaso tebikoma wano mu Uganda wokka be extendinga nebifuluma n'ebweru so kati bijja kutuuka ekiseera nga bitandise okutukosa directly kalwairo biyinza okuba nti bitukosa indirectly nebijja kutuuka ekiseera nga bitandise okutukosa directly mu bigenda maaso Kenya ng'ogyeko nti tulina kutuuka nga bannayuganda eri tuvumagana biki tufunamu ekyokuyiga era bwe kibaawo tuyigamu ki as a country n'abavubuka bakati abavubuka eri 17, 18, 22, 25 be basinze abakozesa omutimbagano okusinga be basinze okwenyigira mu peaceful demonstrations. Omanyi ebiseera ebisinga obungi omuntu okuyiga kwangu nnyo naye okukoowa tuyinza kubanga byonna gwe gusoose Kenya okubeerayo ogundi efaananako bweti wano Uhuru Kenyatta ng'akyali president mu COVID nga batandise okulangirira omuggalo ogwokubiri awo yavaayo n'alangirira n'abagamba nti nina ssente zenjagala okwewola yala kwewola ssente mu World Bank yali agamwa IMF zaali nnyingi awo trillion oba zaali mmeka eza Kenya zenjagala okwewola okusobola okurinstating n'okuzuukusa economy eyaki eyeggwanga erya Kenya olwa COVID bannakenya ne bamugamba ogeza ze twewola already tetunnaba kuzisasula tukyali mu mabanja ze batuwadde nawo mu gundi ya COVID wonna tetunnaba kuzisasula ze tukuŋŋaanyizawo ze batuwadde mu biseera bya COVID tetunnaba kuzikolera accountability ate ogende weewole ssente endala gw'ove mu ntebe mu buyinza otulekere ekkoligo ly'ebbanja lye weewoze ffe tusigale nga tusasula ne bagenda ku street baamalako ennaku ezi Uhuru Kenyatta n'ayitirawo Parliament n'agamba bannange enteekateeka ngisazizzaamu nkitadde katukozese ze tulina kubanga bannakenya baakoowa embeera eyo
bagiyitamu ne bayiga ate ne bakoowa. Kati olunaku olwaleero kino kyakuyiga kinene nnyo eri bannayuganda. Kyakuyiga kinene nnyo eri eggwanga erya Uganda, kyakuyiga kinene nnyo eri omugigi omuto. This generation eno ye nannyini buyinza kyevula bali bagiyise GZ, Generation Z. It is a generational protest. It is a protest led by this generation eno eriwe y'abavubuka. Mwe generation ye yammwe mu Uganda, what have you done? What have you done? Nga muli mu kwetaba mu ntalo ez'abasajja abaweddeko, ba politicians abaweddeko abasaana okugenda balime, tusigale kugenda kubeebuuzaako bwebuuza nga bakola nga ba consultants in politics. Bamaze mu parliament emyaka ameka, ebisanja 5, bamaze emyaka 2, myaka 3, myaka ameka bali mu parliament omwo. Balina kusituka bagende bawummule, basi tusigale nga tubeebuuzaako bwebuuza. Kakati buli batucreating entalo mu bo, buli bakuliating entalo mu bo nga naffe tuyingira omwo, bali mu kutta generation yaffe. So nga bannayuganda generation yene erina okutonze nandibadde olwaleero nalabye edda nga waliwo pressure groups eza generation ezitandikidwa wano mu Uganda, because bali bye bali mu kwekalakasiza actual. That is the same thing that is happening here in Uganda, and here in Uganda it is worse. Twakamala okulaba zino zi infries weebiri bikyali nawo, twakamala okulaba emisolo gye bongedde ku bintu weebiri bikyaliwo. Tuli mu kulaba ekisengula abantu ekigenda mu maaso, abantu kati people are homeless, ababadde n'amaka gaabwe naye kati bali homeless, weebiri bigenda mu maaso. Ebyo tobikola Kenya. Genda otunuulire gundi ya Kibeho ejjudde abantu bwet, but it is a wetland in Kenya, one of the biggest slums in East Africa. Gende Mulolongo, the biggest part, it is a wetland, but it is full of people. Mwebali batudde. Yo government kye yakola nega nti kanzimbe bulungi nnyo drainage system ereme kubanga ekosebwa, ne bakola drainage system. Webali batudde. Kakati ebigenda mu maaso wano bikubisaamu n'emirundi nga 10 kubiri e Kenya. Bayogedde bogezi ti tulese financial bill ye, kubanga ekimu ku President Ruto kye yakoonyeko ne Parliament bagamba nti tulina amabanja mangi ge tutubiddemu, twagala tutunuulire butya bwe tugenda okubanga tusasula amabanja ago. Kati wakati mu kusasula amabanja ago tulina okugaziya tax base yaffe. Mu kugaziya tax base yaffe tujja kuba tukendeezaako okwewola eriwa ebunaayira. Bannansi ne bagamba osaaga tewali kutwongerako wadde ekikumi. So far always, kubanga wano actually bw'otunula mu East Africa, one of the most expensive cities and countries in East Africa is Kenya. Very expensive. That is why sente zaabwe ziri waggulu nnyo. Okubeera n'omutwalo gwa Uganda e Kenya kubanga buli mutwalo batotuuse na mukini, kubanga 10 olwa Kenya lulimu emitwalo 3 nga mu kasanvu eza Uganda. Mbwe zityawo. Kati buli abo kubeera n'omutwalo oba musiringi nga 3-4-5 bwe watyawo. 307 eziza Kenya zoli. 307. Kati ezo zigula wali 307 bunankanyi buno 13. 307. 13 kuba omutwalo gwa Kenya gulimu eza Uganda emitwalo 37. Siringi emu ya Kenya erina wana 37 point. Yes. Eri okubeera bw'ofuluma Kenya n'oyita wali ku border n'oyingira wano mu Uganda ng'olina omutwalo gwa Kenya oba mugagga. Ogenda wali bakuwamu emitwalo 36 around there oba mugagga. Naye ate okufuluma wano n'oyingira e Kenya ng'olina omutwalo gwa Uganda ogwa wano gwe mwavu asembayo. Oli asumbuusa. Tojja na kugula kintu mu supermarket wali. Kujjako jagula busumbuusa ezo zigula sukuma wiki. Nabeeranga nazo nga zengulamu wali sukuma wiki gwendi oyo. Ugali. Tezigula na ugali. Akawunga. So kati it is a very expensive city. Abantu babeera mu mbeera eri expensive ennyo. Babeera mu mbeera eri expensive. Akati mu mbeera eri expensive bakola nnyo.
bannakenya bakozi bakola nnyo bahasolinga nnyo kati gwe buli lwojja noga nti kati mbongeza omusolo nkoze bwe nti bavaayo ne kitegeeza kasita obongeza nabo baba balina okwongera amaanyi kati sooka oteekewo nteekateeka egenda okubasobozesa waakiri bagaa nti kakati abakolera mu CBD mu Central Business District kakati license tuzisazeeko tuzikendeezezzaako sooka okole ekyo sooka obeeko ebintu ebimu byowavinga before you introduce a new tax sooka owavingeko ebintu ebimu gwe ng'omanye olina ky'oteekateeka okuleeta mu maaso awo sooka obage kakati abayingiza ebintu import duty tugikendeezezzaako kakati kino tukigjeeko omusolo kakati kino tukikoleze bwe tuti kati bw'oba otandika bizinensi nga tetuuka mu percentage bweti nga tetuweza ssente bwe ziti eyo ne bw'otasasula gundi license gwe sooka obateekaawo osooka obalekewo ebbanga kakati oluvannyuma introduce a new financial bill ng'erimu taxes ezeeyongedde so ebyo byonna tebikolebwa kati wano mu Uganda awo tebikolebwa kino kyakuyiga nti olunaku olwayo twandibadde tutunuulira nti at least waliwo generation groups ezitandikiddwa mu Uganda okwogera ku nsonga ezituluma tulina kukiga n'ekirala essomo eddene eriri mu mbeera eno nti not every move that changes the country that is initiated by politicians actually abamu ku bantu abatasobola kukyusa ggwanga beba politicians bannabyabufuzi ekyo tulina okukiyiga nti munnabyabufuzi yenna abeera comfortable mu kifo mwabaali all the politicians you see they are comfortable kasitafu n'obwa kansala ali comfortable that is because omusaala afuna kino afuna nakiri afuna nakino afuna kiteekinga too much kiteekinga omuntu oyo ng'ayagala nnyo eggwanga lye obutabeera driven by politics bw'aba ng'ali mu kifo wabula n'abeera driven by a revolutionary move n'amanya nti however much ndi mu kifo kino but no kino tekimala ndaba kino nedda n'akikozesa ekifo ekyo ky'aba atuddemu okulabika nti akyusa embeera y'abali abalala bona so kiteekinga ekyo si buli muntu yenna ku bantu 100 ojja kusangako 2 abasobola okubeera n'omutima ogwo naye abasinga obungi babeera comfortable because they are politicians so bw'omuba mwagala okukyusa eggwanga nga mwagala okukyusa embeera embi eriwo nga mwagala okulaba nti mukyusa mulwanirira future obw'ebiseera eby'omu maaso ebyammwe n'eggwanga lyammwe okutwaliza ne generation zonna n'ezigenda okujja behind you initiative erina kubeera yammwe abantu aba bulijjo not the initiative of politicians because politicians buli move gye bakola erina kubanga ebenefitinga bo basooka kulowooza bo bagenda kubeerawo batya kufunirawa bagenda kufunirawa kakati mwate mmwe mubeera munyigirizibwa mwenga abantu aba bulijjo so Ugandans should know that it is their stake, it is their responsibility, not the responsibility of members of parliament. But member of parliament, bo balina kubeera to legislature to make laws, to pass laws, to go through the budget, to pass the budget, n'ebirala ebiringa ebyo bye bakola ebyo mulaba bakola bye bateekeddwa okukola naye bwe kituuka ku kukyusa eggwanga nti no tewaliwo eggwanga lyali likyuse nga liyitidde mu parliament wali litandikira ku street eno wansi. Lwaki mu Africa njagamba Africa kubanga neyali badde nga continent endala gye bali badde banukulanga endala it's North Africa gye bajjawo ne bagifuula Arab wing. Lwaki tulowooleza nnyo nti okubaako ekintu kyonna kye tutuukako ekyobuwanguzi tulina kusooka kwekalakaasa bakulembeze be tulina be banafu system zaffe zennafu kubanga bw'otunuulira Europe okwekalakaasa we kujjira mu Europe ne mu America embeera ebeesusa oba omulamuzi nti tuba tumaze okuwandiika concerns zaffe like German Angel Merkel basobola omugamba nti kino kikyamu ne tukola ensonga zaffe bulungi nnyo abasuubuzi ne bakola submissions zaabwe bannamateeka ne bakola submissions zaabwe n'abalala olukiiko olw'okuntiko ne luzitunamu yoga
abasuubuzi baba nga boogedde kino nga bannamakolero kye boogera nga bannamateeka kye boogera n'abasomesa kitegeeza kikyamu ne bakiwithdrawing naye Africa ne Arab Spring Arab Wing bwe lutaba lutalo fana kuwona teri kikyuka tunuya South Africa Parliament kugenda kola buli kimu vulugu tunuya Tunisia tunulira Mali tunulira amawanga gonna balina kusooka kwekalakasa why that is the option je tulina olwaleero and that is the politics gwe tulimu olwaleero gwe tutambuliramu kesembayo nti ne mu Uganda mwennyini yes munnabyabufuzi eyakavaako like Dr. Besigye eyakasesetuka okulira opposition yagaa nti nga Kalulu Museveni tajja vaako tulina kusituka ffenna wamu ne tugenda ku nguudo ne tugenda mu nsiko gamabwe amwe weetaagisiza ne tutuukawo buli kimu ky'amaanyi anti kye tulina okumanya nti this era gye tulimu olwaleero century eno actually okutandikira ddala mu ndowooza mu kyasa eky'ekyabiri ekyabirimu ekimu kye tulimu olwaleero this is the era of confrontational politics. That is the politics we are in. Like it or not, we accept or we don't accept, that is the reality. We are in the era of confrontational politics. Bino ebiriwo olwaleero endowooza eno eriwo olwaleero ne bye tukola wano mu Africa ne mawanga ga Buwalabu ne Bulaaya byaliyo. Mawanga ga Bulaaya byaliyo. Ga South America, North America byaliyo. Mu Asia byaliyo. Era eyo ne bajja ne bagisenvulamu ne bagivaamu. Yaga kakati tugivuddemu. Kakati bali mu era ndala eyaabo. So we have to go through that. Eyo tulina kukkiriza nti that is the reality. Tusobole okuzimba era ziri endala mu mbeera eyo. Bw'otunuulira nti kati nga mu biseera ebyabafuzi b'amatwale we bajja mu Africa, bw'otunuulira almost 80% yonna yonna gye baabagoba abantu amawanga gasobola okuba nga gafuna obwetwaze tebaayita mu kalulu. Tewali ogwanga abaatuula wansi ne baga nti kakati nga tuli mu referendum bagende tebagenda. Era yaliwo nti mpaka mwino ogenda ku mpaka nga that is the policy eriwo, ye system eriwo for okusobola okufuna obwetwaze. These people must go by force fe tusobole okuba nga naffe tufuna obwetwaze. So kati buli yenna yeetuulanko naga nze abange bajja kugenda nedda bajja kugenda agenda okulaba nga really that is the reality tebasobola kugenda. That is the reality. Era olaba ne South Africa gye basinga okulwa gye baakagenda wano juzi nayo yamala kuvayo nega naye ekimala this is the reality. Kuba South Africa bali batuuse ne bakikkiriza ne bagamba endowooza these are our brothers and sisters. Bano baganda baffe katubakkirize tumanye nti eno South Africa y'abazungu n'abaddugavu. Bano baganda baffe neesooka ebakkiriza naye agenda okulanga naye nothing is changing. Ebintu byongera kugira abasajja bongera kututwalako ggwanga nga batunuulidde amawanga amalala gonna affe tetujja kukola nkola yaabo. Tetujja kukola nkola y'aba Uganda, nkola y'aba Kenya, Bazimbabwe, Bagana baani, Maji Rebellion, Mau Rebellion, kugenda mu bazimba. Tetujja kukola nkola eyo. Ffe tuli ba diplomat bagenda okulanga obwa diplomacy tekola. Ne batuula ne bayingira mu myaka kuba ffe abasajja netubeetakkuluzaako mu myaka gya 6 bo batunula bati bakyetegereza batunula ba Joshua paka batuuka mu 9 ne bagana ye bagundi tulagawo no there is something balyoka bavaayo apartheid guni netandika. So kakati kitegeeza nti singa tebakikola singa nakati muzungu yafuga South Africa singa tebakikola singa nakati bakyatambulira ku ntoli zaaki z'abasajja ne ba WD Clark bagenda okulaba nga abantu batabuse ne bagamba atukoze eki tuwanise naye lwaki temwawanika luli kubanga wana abaali bataddewo akazito. So kati tutambulira mu area ya politics oyo because that is the system. Kati buli avaawo ayina system endala jjajja nga azimba. Kati ye Kenya gy'olaba nti abasajja bano
bamoya abasookawo walabanga nti obuyinza babutwalanga ku mpaka yalinga byakwekuba nga si bya mirembe akati olwaleero olaba Kenya chapter gyetandise okuwandiika chapter y'ebyobufuzi empya endala nti obukulembeze bukyukakyuka obukulembeze constitution eweebwa ekitiibwa constitution esobola okukwatibwamu nebeera amended to the benefit of the people. Kati bali mu kuwandiika chapter ndala bagenda basangula mpola chapter eri eya confrontation ey'amaanyi bagenda bagisangula mpola. So it is a process. Tekijja mulundi gumu. It is a process. Kati era bw'otunula n'amawanga ga Buwarabu agamu ogalaba nti galina engeri gye gatambuzaamu gatandise okuwandiika chapter zaago empya endala. Amawanga nga Saudi Arabia ogalaba era owulira nga gobuvuyo tebuliimu nnyo era wano mu Arab uprising eya 2011 Saudi Arabia baavaayo ne beekalakaasa omulundi ogwasookera ddala kabaka wa Saudi Arabia ne yeewuunya n'agamba wa abantu batandika ddi okujeemera obwakabaka ne bamugamba ssebo tubujeemedde ku mulundi guno if you don't change this and this and this you are going n'avaayo n'akola change n'akola policies n'akola buli kimu abantu kye baali bamugamba obwakabaka ne buddamu ne butebenkera Saudi Arabia n'etambula kati etambulira ku chapter ndala gana amateeka ga sharia loge baali bateekawo amakakali ennyago nga simanyi n'omukazi takkirizibwa kuvuga mmotoka simanyi takola ki byonna ne babikyusa ne bamugamba no this is a new era ensi ekyuse kati Saudi Arabia ewandiika chapter mpya ey'ebyobufuzi the likes of Qatar bawandiika chapter mpya zi Bahrain bawandiika Oman ziwandiika chapter mpya kati ezaali zitannaba kuyingira mu gundi eyo ze zino zi Tunisia gye walaba gunda pricing eyo nga balina okuyitako mu mbeera eyo ze zi Misiri nga balina okuyitako mu mbeera eyo ze zolaba ezaali mu gundi Syria n'okutuuka olwaleero oluganya okuggwa neera nga bw'ozitunula zonna zaalimu abasajja abakulembe ababadde mu ntebe myaka 4 myaka ameka myaka 3 tayagala kuva mu ki tayagala kuva mu ntebe ate nga si bwakabaka buno bwa president naye ayagala atuule mu ntebe nga bw'olaba kabaka wa Saudi Arabia balibo eri nnono naye this is politics kati kyeva olaba nti wali walina okubeerawo embeera eyo uprising eyo nereetawo omuyaga ogutandise okuba nga gukyusa gundi ya Buwarabu eyo politics engeri gye bakwatamu politics waabwe mpola mpola with the time ojja kulaba nga batandise okuwandika chapters empya kati ne Africa bwe tutyo bwe tulina okuba nga tutambula that is the reality mpaka lwe tunaatuuka ku mawanga agatandise okuwandika chapters ebyobufuzi empya the likes of Ghana the likes of Zambia ga Malawi ogalaba ga Senegal gatandise okubaako engeri gye gawandiikamu chapters empya kati ffe abamu ffe ba Uganda ba Congo Brazzaville ba Cameroon ba Sudani bani tetunaba kuyitako mu mbeera tetunaba kutuuka kiseera kituula wansi tuzanye politics oyo ali smart tuzanye politics oyo owa dialogue ow'ekintu ekikulu we are in the era of confrontational politics if it means omuntu kumukuba apakati aveewo nga mugimulya laundi kiki ennaku zino mwana kuba laundi kiki mukubatabangulira eggwanga bwe buba kyetaagisa kukozesa maanyi mugakozese for the good of that your country in the future. So kati olwali tukkirize tugaane that is it era kakati waliyo amawanga mwana mu Africa nga kalulu ne bwoba oyagala nnyo tekasobola kukyusa gavumenti eriko naye bino byonna bye twogera for the sake of this country Uganda mwe tuli embeera esobola kukyuka one nga speaker wa parliament asobola okuyimirira in front of the people abantu nga 3,000 n'abagamba nti obubbi si kibi oli kasitaba n'abaleeterako oli kasitaba n'akomyawo eno ekyo si kibi ekyo kyogerwa nga tewannayita myaka 4 nga ne president akyogedde gwe mwalonda mmwe nti abantu bano ababbi temubatulugunya nnyo bwe munaabanyiga ennyo sente zaffe zibabbi bajja zitwala baziteeka ewalala oli bwabba n'asiga wano ekyo kirungi nnyo kyamaanyi tuba mu eggwanga liba likula
osuubira otya ensi okutereera nga we have leaders with such statements? Statement gyokweseza nga we have leaders with such statements. It is an opposite, because we don't have leaders. We have rulers. Ensonga lwaki nkikoze bwe nti parliament alina kuba leader n'eggwanga alina kuba leader butereevya alina kuba mukulembeze atukulembera bukulembeze kozi tebawulira bo. Okyogedde mu kategore y'ebintu bwe birina okuba nga bitambula bwe bityo bwe birina okubeera, but in reality si bwe bikola ki si bwe biri. Speaker bw'avaayo n'agamba nti obubbi si kibi, kasita oli abba n'aleetako eno ewammwe yadde agamba abeerwengo ku mubaka waabwe nti just omwana era bw'agira kati president yamukuttemu bukwasa kitegeeza towe kigenda kukolebwa temweraliikirira. Kakati bw'oba okimanyi nti oli amutwalira mu kiti ekya liida nti mukulembeze yeyeewuunya naga ye mukulembeze kika kyoyo asobola okwogera ekyo, kati oli amumanyi nti oyo ruula mufuzi oyo ateewuunya manya nti ekyo abadde alina okwogera ekyo kyekiriwo, because that is the system of rulers. Bwetyo tewaliwo system y'abafuzi etalimu bubbi. Some of the characteristics of ezikola system is describing a system eya rulers y'abafuzi is theft, corruption, bribery, human rights abuse, killings, murder, ebintu byonna ebiri opposite, totally opposite bwo describing noga nti kakati bwe tuba nti tutambulira mu gundi eri democratic. Ebintu byonna byosobola okulistinga opposite ya democracy yosobola okulistinga byebino ebitambulira mu gundi ya ruling. Kubanga olwaleero nze kati sikyagala na muntu, nze omuntu ayita President Museveni amuyita dictator, nze ndaba ate ndabira ddala nga ali mu kumutuwaanira. Dictator kiwaana abaamuwaana mu kategole gy'alimu abaamuwaana buwaana. Dictator kitegeeza we are not in dictatorial, we are above the dictatorial regime. Bwe ndikuwa entandikwa history y'ekigambo dictatorship. Dictatorship tekyali kigambo kibi, by the way. Dictatorship kyatandikirayo mu biseera bya Roman Empire nga kikozesebwa bakabaka abaalingako. Nga dictatorship kitegeeza omuntu alina obuvunaanyizibwa okukulembera abalala, era nga ye title yaweebwanga bakabaka mu biseera bya Roman Empire. That is our dictatorship. That one is our dictator. Era nga system yaabwe enyuma baakulembereranga bakabaka baakulembereranga abantu mu Roman Empire nga bagiyita dictatorship. Nga kikozesebwa ku describing oyo alina obuyinza over others. Alina obuyinza nga tagambwako, tawuliriza, tawabulwa, tayogerwako oba bakyusa bikyuse. Bakyusa kikyuse. Actually yali bw'onoogenda n'osoma history oyo kigaano n'osoma the history of dictatorship ojja kukiraba. Yali baali bamuyita kabaka George. Ali George endowooza bw'atyo ye yakyusa ekintu ekyo nti kabaka eyaliko avaawo agenda, kubanga mu biseera ebya Roman Empire nga buli kabaka bw'avaawo abaako gw'asigira n'asigalawo. Kati ono bwe yajja ng'amusigidde busigizi nga musigire si alina okubeerawo, oli alina waalaze akomawo. Ono bwe yajja entebe n'emuwoomera. Entebe yamuwoomera n'atandika okukyusa system zonna ono ze yalekawo. Oli bwe yakomawo ono n'agaanirako ku ntebe n'agamba sivaawo. Wano bagamba the Latin word dictator originated in the early Roman Republic to refer to a constitutional office with a temporary guarantee of absolute power to a leader to handle some emergency. That's great. Uliddemu okutta. Uliddemu okubba. The earliest military dictatorships developed in the post-classical era. Yes. Kitegeeza nti era eri bwe yaggwa ano bone bazimba bone bazimba yaabwe
tebagambwako tebawabulwa tebateesa tebagala kumanya nti oli yabeeranga ne absolute power naye nga absolute power yemuweebwa okukolera abantu bakulembera era wewava gundi ewe bagizimbira nti kabaka taddibwamu omukulembeze noowe nnono talabwa mu maaso n'okutawaluga nti kabaka tatta agenda okutta eba emergency nga tekyebeereka because that absolute power nga bwolaba bakuwadde definition yeyo that absolute nti yalina obuyinza era yasiima nti wakoledde kino embeera ebadde eganye byonna byonna gye bive kabaka asiimye yalagira bulagizi tasaba akola bwati tasaba naye nga byonna byonna abikola for the good of the country kati bano ne bajja ne bakikyusa byonna byonna kati babikola opposite kirina kisigalawo kati tugenda okutuuka mu era ey'okutandika okutegeera nga tuvudde eri mu Roman Empire eri ng'ekigambo dictatorship weekiri jugira kati ezo empire bwe zivaawo abawamba baali b'amagye byali kati ne batandika okuimplementinga byebalabanga kabaka bakola bo mu kwenoonyeza ebyabwe so nga bakabaka babikolanga ku lw'abantu baabwe kati ffe dictatorship tugenda okitegeera nga tukitegeerera mu perspective mbiri nga tukitegeerera mu bubi mu buyaaye muntu atava mu ntebe alemera mu ntebe akola abantu ebintu tawabulwa anyigiriza abantu tagambwako takola ki ne tugitwala nti dictatorship kakati abakulembeze abakola ebyo olwayo nsagala bayita ba dictator kuba ajja kutuuza wali akunyonyola dictatorship abeere nga akudefeatinga babimanyi ebyo byonna bagezi babimanyi that is why nti ogenda mu bazungu n'ogamba we are dying of dictatorship in Uganda. Dictator Museveni is killing people. Dictator Kagame is killing people. Tufa bali abazungu ebyo babimanyi. Ebyo nayo bamanyi gundi dictatorship gamba dictatorship isn't a problem. It is not an issue. Ekizibu kye tulina abakulembeze biri ebizibu ebi bibiri authoritative leaders oba gye tuyita authoritarian rule ne autocratic rule ebi not dictatorship. Kati bano abakulembeze we baatuuka omukulembeze atuula wansi n'aga nti okubba si kibi n'ababbi temubagamba muleke kubakanga munabakanga ajja kudduka afulume ne ssente zaffe temubakanga ng'oyookera ku makyanga omuyita dictator oba omuwaayo omusiizeeku kazigo onoogenda eri mu basajja abazungu n'otandika okuexplaininga issues ezo zonna tulina dictator bagenda kusekerera because for them they know the origin of that word and the real meaning of that word they know it doesn't have a problem a leader having absolute power to work for his people ekyo tekirina buzibu ukitegeera naye gwe bateera this is an authoritarian regime awo bagenda kutegeera kivola ba Kim Jong-un owa North Korea tebamuyita dictator era n'abazungu ne president ne ba president ba America oba n'abazungu n'amawanga g'abazungu baba bamwogerako baga this authoritarian ruler. We have never had to waliwo video gyogenda kujjayo nga abazungu bayita president wa North Korea nga bamuyita dictator bamuyita authoritarian ruler. That authoritarian regime in North Korea kubanga bakimanyi ali above gundi ya dictatorship embeera esusa obulamuzi mutuuka ekiseera nga president yabasalirawo ne haircut gye musala kusanga ng'osaze enviiri okubya akaviiriko akagundi nga bagenda kutta president bw'aba ayitawo olina okuseka bw'otaseka owedde enafe watugaa tumwenyeemu president ali mu meeting bw'osumagiramu nga bakutta kwegamba kati oyo ng'omuyita dictator oba tumuyita oyaba katonda wa ku nsi so kakati abakulembeze bano kati we tuli olwayi tuli mu authoritarian rule authoritarian regime whereby the president yalina obuyinza ku byonna yalagira yagamba oyo mumukwata ono temumukwata ono yadetermining obubbi nanya obubbi butonotono buno bunene naye ate bonna bubbi yadetermining ki buli ababbi baffe mubaleke ababbi bwe bati mubaleke. That is an authoritarian rule gye tulimu
tuli mu kusenvula tugende wali mu autocratic regime nga tebakyakukkiriza na kuyimirira wano n'oyogera ku nsonga z'eggwanga lyo. That is where we are going. Tugendayo mpola mpola ate nga tulaba emikutu gy'amawulire kati batandikira kubeera nti emikutu gy'amawulire gyonna baagiwamba baagezza. Bannamawulire abalimu egundi abasobola okwogera ku nsonga z'abantu tebakyaliwo. Kakati kijja kutuuka ekiseera nga ekyo kigwereddewo ddala nga n'okwogera temukyayogera nga temukyasobola kwogera nga n'amawulire ge mugenda okusoma script bagikolerera eri mu State House. Awo tuba tutuuse ku autocratic regime naye tugendayo mpola mpola nga tulaba ffe tulowooza dictator tumubiitabiita. He is no longer a dictator, he is an authoritarian ruler. Mu byonna wawalogamba nti ensi yonna okukyuka nga twali tu example ya Kenya ne tuwa South Africa n'amawanga amalala, omuntu wa bulijjo ono agula amajani ag'ekikumi anyweriza eryesso nti yalina okusitukiramu naga nti ekimala kimala nkoye banange munfuza obumbula. Parliament ne kyonna bw'okiyita abamu bajja ziyita center abamu bajja biyita wonna bw'osobola okukiyita obuvunaanyizibwa bwabwe balina bukwata mu ngeri ki kubanga bw'otunuulira ffe wano Parliament gye tulina nti Parliament esobola nakuŋŋaanya mikono 200 wabaka be tulina abangi bwe batyo n'emikono 200 tebasobola kugikuŋŋaanya naddala nga balina ensonga bonna awamu abakkiriza nti za eggwanga naye tebasobola kuŋŋaanya mikono signatures 200 kyoleka ki? Tulina Parliament weri wali balina mu kuzimba kizimbe kijja 2026 akalulu kagenda kubaawo. Speaker wayo Anita Mongo, omumyuka we yetayebwa Thomas. Tetulina Parliament. Uganda lwe bali kitegeera nti tetulina Parliament. Bajja okunoonya solution ki ekyokukola ki kye tulina okukola tulebere nti nno tufuna Parliament. Kubanga essiga eryo kkulu nnyo mu kuzimba eggwanga tetusobola kulibuusa maaso. Gye litambulirako policies zonna ne system yonna ezimba eggwanga. So kitegeeza tulyetaaga. Kye tulina ekisinga obunene kuŋŋaaniro ly'abantu abakuŋŋaana okubaako ensonga ze boogerako. Ezibenefitinga bo n'okubenefitinga abantu abalala abatono. Bwe muba nga mulina Parliament etalina buyinza, muba mulina ababaka abatalina buyinza, kati yeba Parliament kikaaki? Olunaku olwaleero eba Parliament kikaaki? Etasobola kubanga influencinga policy, etasobola kubanga influencinga system, etasobola kubanga influencinga omukulembeze n'emugamba kino tokikola n'akaano kikola. Omukulembeze w'eggwanga asobola okukera ku makya, omufuzi asobola okukera ku makya n'akwata amagye g'eggwanga n'agasindika mu lutalo. Bano najja n'abategeezaako nga yagala ssente nti amagye bagasindise egindi naye nga beyasindise bannayuganda. Najja n'abagamba muyise ssente njagala kusasula amagye ge nasindise egindi. Naye ng'enkola entuufu agimanyi erina okuyitibwamu naye nga teyagobereddwa. And nothing happens, buli kimu ne kisigala nga bwe kiri. Ne tubeera ne Parliament gy'oga nti emukubiriza waayo sipiika waayo guno asongeddwamu enno emukubba ssente z'eggwanga mu buli bw'enguzi mukozesa obu ofiisi n'ebirala ebiringa ebyo n'asigala ng'atudde wali ng'akyakubiriza sessions eza Parliament. Not even steppinga ne baga nti asooka addeko ebbali deputy waagira atambuza emirimu wabeerewo investigations. Ye moto ye Katonda atasobola kukola nsobi. Andi obujulizi tewaali. Anti tunategeera tutya nti tebuliiwo nga tebabunoonyereza. Era gino Museveni mu kuwandika ebbaluwa kubana ababaka be bali mu kunywa yagaye nti omanyi ffe gavumenti ye nali mutukolera ku ŋŋambo olina okusooka okunoonya ekinyuso kye nnyini n'okakasa nti waliwo obujulizi. Lwagireeta mu buyinza. Iyo gavumenti ye nali okujja mu buyinza yajjira ku lugambo. Bwe baabeeranga mu nsiko balina gundi esooka okunoonyereza ku bintu bye baakola. Baakoleranga ku lugambo. Miyasse. Tulidde Obote agambye kino. Emmundu etokota. Oyo omusajja w'Obote oyo. Bangi ne babatta naye nga si musajja we. Balijja si lugambo.
tuwulidde kino na kino just Lugamba kati tayisobola gamba nti bo tebakolera ku Lugambo ng'ate lulwa baleeta mu buyinza so kati Parliament kyerina okukola byekola olwaliro byebyo ebikolebwa Parliament eri mu system eri democratic kati ne Parliament nayo temanyi system yayo gyerimu baba bakaba Parliament balowooza bambi bali mu system eri democratic eyaddala bweyina okubeera reality tebanaba gitegeera tebagimanyi omuntu walina script eya reality Museveni ne banne that click eyekulembera eggwanga lino ekufuga eggwanga lino be balina script entuufu bano Parliament batambulira ku script ya kichukuli bo balowooza nti banne tutambulira mu gundi eri ya democracy katuyimirire wali tulete motion tugidebatingeko tukole bwe tuti kati ne batamanya nti bagenda okuleeta motion waliwo nga motion iyo ng'oli ye yagiyisa dda oba oli yagigaana dda tejja kuyita ne batamanya nti ne banakuŋŋaanya emikono oli ye batwala ssente baalya ssente that is an issue omusajja n'akola statement bwetyo nti buli okubba ssente okasita abangabbye n'asigaza mu ggwanga Speaker n'akola statement bwetyo yabadde already asindika message eri abaka ba Parliament nti bye muliko bye munoonyereza ku bannammwe nti babba ebyo byabwereere tebasobola kugibwamu bwesige era emikono tegisobola kuwera era ne bwe giba giweze tebasobola kuvaawo kaakati omubaka Ssekikubo omulimu gwe yakoze akomaawo teyeeyongera yekyo kimala alakomaawo yaga okugusa kino talina wadde tajja na kugiweza emikono oli amaze okumubuulira n'amugamba ayagala ssente genda mu constituency agende nga abafeffetta nze batte ansanga erubanda ngaewa ateekako omukono akwate ssente ezo aziri buli tayonoona budde buli ate naye mumuteekeko era yagundi mumuteekeko ekiwandiiko tayonoona budde bwe azikwata agenda aziwa abantu bakiikirira ab'emawoggola izeti abe lw'emiyaga agenda aziwa abantu tayonoona budde bwe because he's just kati bamutaddewo nga kasikeya kuro ali awo ali mu kuzannyamu buzannyawo naye nga bo bakimanyi bulungi nnyo tebasobola gobwa emikono ne bwe ginaawera tebasobola kubagoba era kyangu nnyo n'okugamba nti ojja kulaba n'abaateekayo edda nga bavudde batandisa abalala okugisikayo mukwano gwange yagamba bamusayininga asayininga attendance list kati gomba ka Parliament basobola okusayiningisa ku sensa motion nga totegedde nti eno sensa motion attendance list ne sensa motion togimanya okujjako okutandika okuzanyira ku bwongo bw'Abannayuganda walabye abasajja kye bakoze ennyumba ya MP Korea bamuyita Koniani owe Kenya eyakulembeddemu akakiiko akayisiza gundi financial bill baagalumbye ne bagoocha kati bino abaka ba Parliament bye bali mu kuzanyira ku bwongo bw'Abannayuganda bo balowooza bambi tuli mu kutambulira mu guni eya democratic ate babimanyi naye bo baatuuka ne batuula nabo mu system ne bakkiriza nga ate tukole kikatulye ssente zaffe kubanga ssente zitambula empitirivu zitambula ffe katulye ssente zaffe ne bakkiriza omuntu wa wansi n'asigala ng'akoze eki nga ye anyigirizibwa that is why nakugamba nti nze ne bamala ne wabaawo abaleeta motion ng'eri serious nga bagamba tusooke tugyewo Parliament eyo tusooke tugijjewo asooka okusayininga neŋŋamba yeesisuukidde ebbali Parliament ya Uganda terina kirungi kyekola gweosobola okumpaayo byekoze budget eziyisa amateeka gakoze what are the results ne muvaamu ki mu budget zeeyisa budget ezo bwe zijja bwebanga teziyisiza nga si yeziyisiza sente ezo kigaana sente kubeerawo okukola mirimu mu ggwanga kigaana ani abaana aziyisa ekikulu si sente kuziyisa ekikulu kubaawo Amini yakeranga ku makya n'agamba minisita nabadde Indonesia nengera oluguudo nga baalukola bwe bati ne bwe bati n'ayita minisita wa works n'amugamba kyetaagisa ky'okukola oluguudo bwe rutyo nti kamange twetaaga ssente nti ssente mmeka biliyoni bwe ziti genda ozigyewo mu Bank of Uganda olwoluguudo ndwagala ne balukola nakati zikyaliwo ogaana oddukola obulungi gwe gaana oddukola obulungi yamalanga kgenda mu Parliament n'alagira naga nti njagala okulaba nga kyetaagisa ki lwaki nkuba essimu mba njagala kwogera ne president wa Gun
mukulembeze gwenjagala okwogera naye ate simu esooka kuyita Kenya ate balyoke banyunge ku mukulembeze gwenjagala okwogerako n'abayitanga akyetaagisa ki twetaaga okuzimba satellite eyaffe wangamba nti bweziti mugende mugizimbe kale tweyanziza nnyo tweyanzige banyabo ne bassebo bwe tutambudde olunaku olwaleero tubadde ne Gerard Katumba nga twogera ku ebyo ebigenda maaso tukubaganya ebirowoozo tulabe ebiri e Kenya tusobola biyigirako kinensi yaffe esobola etyawo okutambula obulungi tujja kuddingana omulundi omulala mutukkirize kambaagaliza ekiseera ekirungi bansibulire beeyanziza nnyo naye mbagamba ekintu kimu nti buli kimu kyonna kyonna ekigenda mu maaso kiri mu mikono gyammwe nga bannayuganda not in the hands of politicians not in the hands of leaders but you as Ugandans gwe eyenyooma gwe nannyini Uganda eno so oli ali mu parliament so oli ali mu office enkulu eyawaggulu but this Uganda belongs to you kale akuume